Omulimu gw'okumaliriza amasiro g'e Kasubi gunaatera okuggyibwako engalo. Era akadde konna Obwakabaka Bwakulangirira enteekateeka eddako mu kiseera nga n'ekitongole ky'ensi yonna ki UNESCO kyakagajjako envumbo gye kyali kyagateekako oluvannyuma lw'okumaliriza emisoso gyonna egyetaagisa. Wakoleddwawo ekkubo ery'enjawulo erisibiddwako amayinja ag'omulembe nga lino likutwala butereevu ku nnyumba muzibu wa Zaalampanga. Oluggya lw'amasiro oluyooyooteddwa bulungi, bogowe muli ajjayo ekitiibwa ky'amasiro naye asibiddwa munda, naddala okwetooloola ennyumba muzibu wa Zaalampanga ssaako okwetolooza ebyuma ebizikiriza omuliro ekifo kyonna. Bw'abadde alambula omulimu ogukolebwa ogukyasigaddeyo okumaliriza amasiro, ssentebe w'olukiiko oluzima amasiro g'e Kasubi oweekitiibwa Ageesigika Kiberu ategeeza nti omulimu weguli guwedde era ssaawa yonna Katikkiro wa Buganda wakutegeeza Obuganda. Era y'ensonga lwaki nabayise mujje mulambule mwe munyininnyini mutegeeze Obuganda, mutegeeze Uganda, mutegeeze ensi yonna nti amasiro g'e Uganda essaawa yonna bagajjako ki? Naye olunaku olw'okugajja olunaku olutuufu Katikkiro yalina okukola ki? Okululangirira. Era mu bbanga si ddene ajja kubanga alangirira olunaku olwo. Oweekitiibwa Ageesigika Kiberu yeebazizza bagirinya, bannamikago n'abantu ba Buganda ababeereddewo Buganda wakati nga bulwana okuzza amasiro g'e Kasubi. Bane mwenna mwenna mwebalaba mawulire byonna bye mbadde mugamba abantu ne babeera nga bamunga emitima gyali gibugi jigenze walanga balowooza nti omulimu guno tegugenda kukola ki? Kugwa. Nga beeraliikirivu abamasiro sente balyandye ololo. Ekirungi twazirya naye tulaga omulimu gukoleddwa. Waliwo okulya ate nga tulina kyolaze. Tukiraba accountability njiina. Oweekitiibwa Kiberu asabye bagenda okuddukanya amasiro gano okugakuuma n'obwegendereza. Naye mmwe aba BHDB njagala mubeere nga mwetegereza ebintu bino. Muleme okuswaza Obuganda. Mwebe byobulambuzi. Muleme okuswaza Obuganda. Ssaabawunzi w'amasiro g'e Kasubi Jonathan Nsubuga alambuludde okusomozebwa okubaddewo wakati nga bazzaawo amasiro g'e Kasubi. Eno ennyumba yakwata omuliro abantu bangi baali tamanyi kyakkola. Baali tamanyi kiddako ate bangi baali beeyolesa nga beeteekawo nga bayiya emikolo nga bayiya ebintu bingi nnyo. Kyekyali kyetaagisa omuntu w'abantu agende wansi ku ground agende mbajjajja anoonyereze kyekikolebwa ara ino kikola lwaki yakikola. Kamisona avunaanyizibwa ku makaddiyizo n'ebijjukizo mu minisitule y'ebyobulambuzi mu gavumenti ya wakati alaze obukulu bw'okukuuma ebifo eby'ennono. Eno muzibu Zaalampanga ye ekintu ng'ekyokulabirwako egenda kuba nga ekola nga example kubanga mu Africa kibadde nga tekibangako okulaba nti site edizibwa ku World Heritage List kino kyekisoose. Bibadde bibeera mu nsi z'abazungu. Mu Africa kibadde tekibeerangako. Site bwegenda ku list ni danger esigalayo oba oluusi ne bagijjako. Olwaliro Ssaabasajja Kabaka asiimye n'agabula abakozi bali ku ddimu ly'okuzzaawo amasiro era ne bafuna n'ettu lya ssekukkulu nga lyetikkiddwa Oweekitiibwa Ageesigika Kiberu. Siano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Ochonga tuchalimbuga Katikkiro wa Buganda.